Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe mwebale gyegattako mugende maaso n'ogyegattako bagiyita Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero mbaleetedde akaddo kano mbabulire n'erinnya lyako engeri gye bakayitamu oketegereze bulungi engeri gye kafaananamu nga bwe nabasuubiza nti nja balaga buli kimu. Nja balaga eddagala lye naabanguddeko lyonna ku ttale ndibalage babulire n'erinnya lyalyo mumanye mulitegeere mutandike oddikozesa kuba nkimanyi nti bangi oba mwagala eddagala naye nga temumanyi we lifaanana. Kati eryo liyitibwa Kutukumu oba Kabbo Kabakyala. Nsuubira wali okiwuliddeko ekigambo ekyo nti Kabbo Kabakyala oba Kutukumu. Kati Kutukumu bwatyo bwafaanana, olaba ndowooza bwatyo bwafaanana Kutukumu, abalala bakayita Kabbo Kabakyala, kisinziira kitundu gy'oli oba owa gye wakamanyira. Kati ffe tukamanyi nga Kabbo Kabakyala ne tumanya n'erinnya eddala nti Kutukumu, era kaakulira ddala ng'ekkutu oba okatunuulidde bulungi. Akadde ako k'olaba kamera nnyo mu luggya naye kamera nnyo okuliraana ekikomera, kaliraana nnyo ekikomera ku mabbali g'ekikomera kasinga okumera. Mabbali g'ekikomera ne mu kkubo mu nsiko naye okuliraana kkubo kamera nnyo okuliraana ekkubo eryo ery'ettaka. Nga bwe nabagamba nti Katonda yatonda ebintu bino, eddagala lino lye mulaba ebikoola ebyo ery'omugaso aliteeka nnyo okumpi n'ekkubo eryo amakubo ag'ettaka ag'ebbalibbali. Obeera otambula bw'oti obeera oliraba. Kati n'ako akaddo ke bayita Kutukumu oba Kabbo Kabakyala kabeera nnyo okumpi n'ekkubo, era singa obadde ng'obadde okeetaaga tambula mu kkubo ery'ettaka ng'otunula ebbalibbali w'ensiko ojja kuba okalaba engeri gye kafaananamu. Bwe katyo bwe kaakula kayitibwa Kutukumu oba Kabbo Kabakyala. Nsuubira erinnya olitegedde bulungi n'enfaana gye kafaananamu bwe katyo bwe kafaanana. Kajjanjaba endwadde ez'enjawulo. Nabiteekayo wansi ku YouTube gyebiri nga nkannyonnyola. Okubuulirako ekitono nnyo kooza mu nseke, okitegeera kooza mu nseke bulungi nnyo, kalungi nnyo. Bakayita Kabbo Kabakyala oba Kutukumu, bwe katyo bwe kafaanana. Ndowooza ketegeeze bulungi okalabe, njala mwe mutunulira omuddo guno gwe mbalaga. Kayitibwa Kutukumu oba Kabbo Kabakyala, bwe katyo bwe kafaanana. Mwebale kubeera ku channel yaffe, nja baleetera n'obudde obulala mu butegeere. Mbaagala nnyo mubeere